Bamikuwa na asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ungabu lido unze na salao okuweleza ba Kadama. Na ile navayo ndasi galanga nanga ba Kadama babuze. Bamikwano eriyo Kadama Munafe Yatubulaako bamweta Nankya Prossy. Guys nga yedila mu company ya Atlas Ntinda. Agent we bamweta Pius. Bamikwano msharinge video yeno. Paka wena tuka ku company ya Atalasi chiboneka bo benda justife tuvenga yo twasame memale banoni abana omwana bamweta Nankya Prossy nga bantu ukirire okunkobe bati Nankya yabuzeti bali kumubona okuva we yasemba yokuogera nabo nga ali mu buzibu era neno audio esokera idala ba mikwano muulirize mwana gwe kati neno audio jimumpele ashaka majuhudi dize umwana yatugamba client we yasoka yamukolera mwaka gumuna emyezi musanvu client namutunde omugaggo omulala teyamuza ku office nakola emyezi etaano naye emyezi gyetaano yafunirayo obuzibu nazimba ebigere n'alwalirayo kwe kuddukira ku polisi polisi netamuyamba ku lwokubiri nasindikireyo audio nga ngamba amanya ge Nankya Prossy mbu yayitiramu Atalasi kati ate ku lwokusatu sawa mwendo ogw'ekiro teyaddamu kubeerako kakati era tetumanyi gyali n'essimu ze teziyitamu nekyo nakyo kigenda kukola webale mukwano kuba kati Nankya siddangamu mmuwuliza ofiisi ye ebyo bye yangamba mbu bagenda musaba agenti ogundi gwe basooka okumuwa kilayanti mbu ate ne kilayanti naye agende gye yamutunda amuggyeyo tulaba nti byakunsiriwaza busiriwaza wamumakangi webale baze ennaku satu okuvebamugoba ku poliisi yakola kontrakiti neggwako nga 10 January okiwulira ebigere byali bizimbye lwe nakoma mumanya ebigere bizimbye ono omutolo sinatugamba mbuno mbu poliisi yamutotte okiwulira ne tumugamba atusindikira location teyagitusindikira ate tetumanyi gyali kati kyekyo ekirala ka nkusindikira neno audio gye yatusindikira kanje kusindikira nayo gimufowadingire bambi mukwano nze Nankya Prossy mbeera buyukwe payasi konoweka agenti wange nagira mu kampuni eri awo Ntinda bagiyita Atalasi eri Ntinda nkoze emyaka ebiri nene nagimalako naye nazimba amagulu omuliro gumbabuukirira amagulu mwonna mu lubuto kati nfunye driver nandeeta wano ku poliisi yedda maamu naye bantunuulira butunuzi nsanzawo ne munnayuganda omulanga naye mulwadde nnyo tuli wano babiri tebatufaako batutunuulira butunuulizi batugoba bugobi kyokka nze sisobola kutambula nze Nankya Prossy bamikwano ndi kujja kwida ni video yeyindi ndi kwenda kubuza ba like companies lwaki oba tutundo omu walabu ate omu walabu otumukolera amala ya tugema ya tutunda awantu awandi ba mikwano buli muntu yebereremu Kadama une nabo na video yange oba mwana planning okujja kulia webereremu banga Nankya Prossy oyogera amaina ga agent oyogere company mwe wabitira otuwe ni documents do nga mwana mwala Prossy we yadisindike yategeera ati alijjafu n'obuzibu yatusindikira information so bambi mutambuze video eno tubone nga tusobola okufuna sister wife Nankya Prossy oyinza okudema okusharing eno video ngolowoozo ti oli bulungi the next day wabanganiiwe nkiira mu the next day wabanganiiwe abantu abali kumpa information eno besigwa era banoniza abaana abawerera irala nga bali kumpa information ya Prossy so kati nze kamba kobere kintu kirala tobeeyo nokobo kyomalirire timumalirira osobola okufuna obuzibu nga weetaaga omuntu n'ensonga lwaki ndi kubako ba be humble wano ku internet be humble bali jja kutuleetera nga niwabuze aye ate nga niwasiiba ng'ovugomoka ng'ovuma
tulijja kulanga ai tulijja kulanga n'obuboko. So banange munonye mwana muwala gwebetani Nankya Prossy mu contacting ni ofisi ye abayirira mu Atlas mwebale. Aye tulikunonya sister wife. Buli ali awongo idintu waida mu company ya Atlas osobola okuzunza kano ka video katuka ku ofisi yo. Kano ka video katuka kuba ino bewaida nabo. Ndikwenda ka video kano by the end of today tubenga tusobola otegera Nankya Prossy yage maliawa. Nankya Prossy aliwa. Kubanga abana balikunko baba company ya Atlas mulikuba blocking. Mnezo kuba contacting aba company ya Atlas. Aye nkobye the fact that muliku blocking abana. Nzeti nzila nsonga lwaki ndida mu inbox ya imwenga muliku blocking buli mwana alikugeza kwa kuba kuba. Nti Nankya Prossy ya buze. So aba company ya Atlas mwetereze. Abana yababaletila nga information niti gundi ya buze. Baba nga tibali kuenda kuba kuba. Baba tibali kuenda kuruwana ni imwe. Baba likuenda kutegera muneibu aliwa. So aba company ya Atlas mwe ile kumudeme kublocking abana. Muta blocking abana.